tetulina buyinza kulangirira bifudde mu kalulu naye kirungi waliwo obululu obubalirwa ku polling stations ne batuwaako declaration forms kati ate nga ffe tulina tale center ey'ekibiina tuteekamu amaanyi mangi nnyo ffe mu kukuuma akalulu inidati regenti baffe tubakubiriza okukomyawo mangu empapula naffe ne twegattiramu nga bwe tulinda abakulu batukooneremu omulundi guli twamala wano ennaku 3 abakulu bagenda ne basiriikirira akasiriikiriro ak'amaanyi bagamba akalwanya emiti eminya kakati ate abatawangudde ne batandika okuteekawo psychological games ezibafaananya ng'abakoze eki kati oluusi abantu baffe nga bayitamu mwe bannamawulire ne baba nga tebamanyi kigenda mu maaso ne agitation ate oba oliawo neeyagala okutandika kakati ffe twagala kugumya abantu baffe nti ffe tulinze bulinze tumanyi nti nno district returning officer ali eyo agatta bituufu kuba tewaliwo nsonga yonna ekirowoozesa nti agatta bituufu era tumwebaza omulundi guli yabitugattira era oba oliawo weewaawo waliwo ebimu kati nga nzemeruka ebiri tebagiteekako naye era ekifaananyi ky'abanamukono ze baayagala no mbere nga nze MP waabwe nekivaayo era n'olwaleero tulowooza nti kijja kuvaayo wabaddewo embeera gye tulowooza nti abantu abamu kati baali badde n'abakwata be bantu abalumbye polling stations ne bakwata obululu polling stations ez'enjawulo 9 ne bakwata obululu ne babukola ki ne babuteeka mu mabokisi ne bataataaganya okulonda naye ne tuwandiikira nze nga chairperson wa bannange ne mpandiikira electoral commission omukyala returning officer ne njogera naye ku ssimu mwatu ate n'antegeeza nti munange ogenza okumbuulira nga nange mbikoze nti nga mbitegedde era nja kukola ekisaanira nti awataabadde okulonda waba tusaalirwa naye waba tewabadde kola ki waba tewabadde okulonda kwezo polling stations 9 ne bagenze ne bayiwamu obululu ababuyiye ekyesereka beerabidde ne bayiwamu nga buliko ebigambo mukono south naye ng'ate mpunge ng'ate bambi babuyiwawa kyesereka so era kyekimu kati waliwo bakansala kati nga kansala mukyala ky'embuga polling stations ebbiri ezo zivaako bwe zivaako abeera awangu naye ate tubadde tugenda wano nebazisoma ane bwe tubuulidde madamu n'agamba kambiteeke wano wabbali nja kubabuulira ekyennaku aluddeyo naye ffe tusuubira ajja kutubuulira nti akoze ekyo ekisaana okukolebwa era omuntu waffe alangirirwe naye era ogamba okwerinda si buti ensonga eyo twagitadde dda mu bbaluwa ageeni nga tuzimujjukiza era ebbaluwa tugimuwadde ne kopi yaayo yeeno kati ffe bwe tuyimiridde asinga ONRM n'obululu 2,100 nga we twogerera ffe okusinziira ku ttale sheet eva ku mpapula ezaabwe zennyini ze batuwadde tetugasse nga tulina obululu 5,116,904 ONRM alina 3,453 ekirungi nga bwe mbagambye polling stations 1,035 empapula zonna tuli nazo wadde n'ez'ekkoome so kakati twagala kubeebaza mmwe abamawulire kubanga mubeerawo mutuyamba okuwuliziganya bino ebingi bye twogerako muteekwa okuba nga mwabiwulidde dda ekirungi okulangirira kuko kutandika manya obubbi obuli emukono nafunye obululu 1,496 Gasegu yafunye obululu 2,898 Gasegu namusinza obululu 10,198 Mama tukoze bubi nnyo obululu 1,496 Gasegu yafunye obululu
Madam Emily, you know somebody that you got just won. You will not pay at all. Candidates have won. Councillors have won. You can't just committee, you are great. Madam Emily, that is have won and you're declaring people have not won. You're not fair. Candidates of Umpaja has won. That of Negoja has also won. You're not fair, Madam Emily. No. Bululu 19 mu mukaaga Kasegu yafunye obululu enkwamo tukoze bubi nnyo manyo obubbi obuli emukono nafunye obululu 19 mu mukaaga Kasegu yafunye obululu 28 Kasegu namusinze obululu 10 mu 9.